Agatalinda ne Kasoma Farouk of Uganda ku Highfield Think Tank TV. Omwaka guno abayizi ba senior 4 bagenda kutandika okutuula ebigezo ebya senior 4 ebya UCE mu new curriculum. Wansi w'ensoma eno, amasomo agasomesebwa abayizi gakendeera. Era abayizi balina okukola research nga abasomesa babayambako. Era omulaka guteekebwa kugegeza abayizi buli kye bamaze okusoma mu kifo ky'okulinda ebigezo mu buli ttaamu bw'eggwako. Nga bwe kiri mu nsoma enkadde. Ebiva mu kugezesa abayizi bikola 20% ku bigezo bya UNEB ebyakamalirizo. Oluvannyuma lw'okumala emyaka ena nga minisitule ennyikiza ensoma eno, olwaleero UNEB efulumizza sampo z'empapula eziraga engeri senior 4 bw'egenda okugezesebwamu ebigezo ebyakamalirizo wansi w'ensoma empya. Eranga enkola eno eyekusenga sengeka ebigezo eyitibwa competence based assessment, ekitegeeza nti no ebigezo bigenda kubanga bisettingibwa okusinziira ku bukugu bw'abayizi, wabuli muyizi addamu okusinziira ku busobozi oba ku bukugu bwe. Tusuubira abasomesa bo okubanga basinziira ku ekyo n'abaate basobole bayiseemu abana nabo babiri nga basobola okudevelopingayo scenario questions ezaabwe ku bwabwe, ate babiri danga bamanyira okuwa okoda mu questions ezo nga mpozi ezinabaze kenenya kwezo.